Kada tugene. Ya, abarabe ba Masavan Sons Property Consultant and Construction Uganda Limited tubebaza mwe abali ku YouTube channel yaffe. Netubala tubebaza empagira support yona yona. Ya ngabuli Jones Alex Masaba okuva Masavan Sons Property Consultants. Mwenza okulo mwenza kwebuza lwacha soso tulaga amasanyalaze nga tatubulide mulamu. Kyo nkikoze n'akagendula amasanyalaze gago ekkubo ndoozo oliraba bas kati lino ly'ekkubo lye nkutwala waawe tulaga nsoose okubalaga lino main n'amasanyalaze tulina 3 phase tulina n'aga bulijjo nembalagako n'amaduuka gago wali mu maaso so awo oba omanya kiki kye nsabulukulidde leero then ya lino ekkubo we tugenda. Leero tubaleetedde plot abantu abagala ku investinga mukimanyi ffe tuli okulaba nti tu inspire you mu investinge tubaleetedde plot futi 5 ku 10 mwana wa maama mwana wa taata ku bukade 7 zokka bwe buti tubawadde offer bano banyinaffe baganda baffe abantu agadde okufuuka landiroodi specifically ayagala okwebaka eno yona neighborhoodu eno olaba oliwadde mu kusooka okugula nosooka oteekawo olumondo lwo oba bijanjaalo byo oba miwogo Ivan tudawan ya tiimu ya Masavan Sons tuna mafia mafiazo siyazo chesi gwagwan mwana yali alikiria nina amagye gange aiva obuuza ku bantu storage tubagala nnyo abawagizi ba Masavan Sons tuli wano tuli ku polisi zaffe nga wemutulaba tulina ebintu byamaanyi nnyo yakabi byakabi so ffe tubaleetedde ettaka tuli magye gamaanyi magye ga ku ttaka kibugwe kyolina ekituwe kitukwasa amagye ga ku ttaka so leero tuzze mulaba ebikondo byaffe tuzze okulaba nti twabulamu ettaka lyaffe gwe kirayanti waffe gaali iyo weeri kampuni mwatuwagene tugula egaali so teri kwekwasa so wadesizoni ebadde yakakubakuba ettaka lino wayinza kuba nga tulina moko twaligula dda naye nga omuddo omuddo gwamezeemezeemu naye nga leero tuli ku site wano wano bayitawo jagala abantu abamanyi ku Semuto Road bayitawo jagala so ettaka lyaffe lye lino walungi nnyo wasava gwayagala okwebaka ojja kuba otuuse bulungi olwedde baleba neba abagenda azimba omusenyu mugulaba amatafaali mugalaba so tolowooza nti gwagenda kusooka lowooza mulaba kasooli aliwo kasooli aliwo yena musava ebitooke bisava so gwosoosa nogamba nze mu myaka ebiri gye naamala ku kyeyo kangira nsooka nkole ki nsooka mbeere nga nnimirawo ate ffe kenyini kampuni y'amasava jukira nabagambe tulina amagye gano amagye goolaba gano ogamba bugambe nti kati muntemere ebitooke oba musimbiro limonde sima musingi fomwa omulimu gwaffe senda sawe nsiko banange site nundi nnyo eri wakalu masanyazi wegali amazi wegali naye banange miliyoni 7 dadada bagamba miliyoni 7 loza oyinza omala nazo banga kiso tubagamba nti abaagala ettaka lino musobola kujja mu inbox aba ne mutukubira ku namba z'essimu ziyita ku screen ate ne nkusaba gwe omupya subscribinga kubanga otasubscribinga wagenda kusubwa bingi tuli ku mission kuweza 5,000 gy'abasubscribers mukama mulungi nti tuwezeza 3,000 mwebala obuwagizi singa mbadde wamabega studio nantesemuoko obugalo wali buno wululululu naye nze mbeebaziza nti so far 3,000 banange we cannot take you for granted tesobola kubatwalanga kyakuzaanyisa 3,000 okuvaayo kugoberera omuntu atali munamawulire atali nti akola mu gavumenti atali buloga but nemugamba katufollowing Masava for sure we promise to give you the best or nothing that's our motto tubawa ekisinga oba tetugenda kubawa so ettaka lino lisangibwa jagala ku Semuto Road miliyoni 7 zokka ndagaana 5 ku 10 yes gwagala ofuka land road banange weeyonera ettaka lino awona obupangisa kibi nnyo okufiirwa
ku muzigo bano no bana bana olina bana bana batano muli mukazigo gamu for sure biswaza emese yinzo obutatambula bulungi so tubagamba mugule ettaka ebiti bibyo bibiri atano ku kikumi ku miliyoni musanvu zokka tusangiwa kawempe ku ttaano abatwagala temwerabira Feba number one jobs agents mu Uganda ekikwatagana n'emirimu okugenda ebweru feba Kabaka gwona muganda wo ayagala tambule mutusindikire oyagala passport jangu tujikukoleko ku mitwalo nkaga mu etaano gyokka express atasobola to commenting kubanja ku blocking atanja kujja ku comment kyo tetwagala negativity mayimba nagana muli muli nabanyi muli na fitinwa abantu banyi banne futwa tebagaliza Notamanya to Munang, Obata Yagaliza, I'll now Jacobato Funamo. So, passport Yankaga Muetan, National ID Yamituara Tano, Medico Yamituara Bidim Muetan, we've been to be set up a single Kutunolida Kumuntu, Ayagaro Kutambula. Then, if you are any putty, for the two get a Kusimu, Umarako Jack Office, and a Tukura game, Mirimajiro, Nessen Zote Kamunanga currently. Twitter agaba bike riders okole rekata under KFC Twitter agaba kitchen helpers okole under KFC kata Twitter agaba cleaners ba pump attendants ba cashiers ba drivers ba security ba waitresses ba housemen kata basically mukimati nze kafuruwe kata echo njate ako disclaimer teri muntu ansinga kata nze kafuruwe kata era very soon ngenda kubera namwe mu December oba November ngenda kuje kata ku center zange Sagara munda mugamba atasimanye waliwo ya sponsored nze ngenda kujja kuzange ze mumpagidde ze ngenda kujja so tubagamba abagala ebisinga kaawo mutu kusange kawempe ate musindike mikwano jamwe mubaonye bikampu nibine ebifere ebituza abaana myezi mukaga myezi munana nawo olusu ukoma okuva Saudi oba Dubai oba Qatar nengo yandyagada okukyusa ensi ndala Nkugamba uwe ya kachigambo chona kata feba Kabaka. So, mbagala nyomu kama abakume, mubiona vya muko laba telemo omukisa.